Bas, ekigenda mu maaso ku concert ya Memories of Good Life. Yeah man. Bwe tutunulako wali emiryango jjo bali mu kubanga bakola ki. Batandise kuyingira ssaawa 11. Abantu layini y'amaanyi nnyo nnyini ddala. Ndi wano ne Ranks Venom. Yeah man. Yeyagala bweyagazi. N'omusajja ow'ekiviiri. Ne Bash Muzika. Ki ekitambula ne Bash Muzika. Bigenda bitya? Kola mpolera nga obimanyi. Muri steady. Yamani. Ekivulu kya Weasel kikutte. Ekivulu kya Weasel kikutte. Mpola we twetegese kugenda bakuba bubi nnyo kutubamirira. Atero bali mu kwesindika boy abantu. Bimasanyalaze wegali. Abantu tugambe kati Weasel bamulaze omukwano. Generational promoter. Nobody event. Bayogera. Bawuliriza era we tulwana mpola basindira kugambya ayina omwimbi gwagenda okwanivairi nga wagenda okuzaako tetumanyi bayinza okuzaako Lady Bantoni oba okuba kuyita kukomyawo Lady Bantoni okukuba kukomyawo Lady Bantoni sikuzaako kikyemusu ntandise naawe Ranks Venom kikyo osinze okwesunga ku Memories of Good Life. Obuyimba bakuba bungi nnyo obunyuma bali baddala ate era nga nsuubira bugenda kwa sobola kumalayo naye nga kubyedanbata menye kindekeki osibera ensuugani zonna zonna ngera ate ne muri haso zimbaddeyo ezo yetegese bulungi bwabadde mu rihaso sokubabulira abantu basuubire ki mu rihaso zimbaddeyo tugenda kukomyawo okubayo abayimbi bagenda omumisinga manyi tulabe live nyingi tulabe show nyingi batuleetera abayimbi betubadde nga tulaba kyekyenjawulo kigenda okuba kweno nti mu rihaso zimbaddeyo ngolaba ku benjawulo Abantu Beno abasajja bwe tumisinga ku stage ennyimba ziri abasajja ab'amaanyi so kyekyenjawulo kyenjaba atagenda kujja agenda subwaki atagenda kujja ogenda suba vibe y'aba legend kubanga nalabye ba legend ne vibe ya Weasel yenga ye mulala naye nyini si mwangu oyo ye mulala njogera ku ba legend ayina ngejja kuba muziko yakuyawo kuya Weasel Manizo mulala ngeno mubaki we bali backup artists nabalabyewo amalobozi ga radio melody tumuyina melody wa Leon Island tuina abaana balungi bangi nnyo tugenda kwacyanjawulo nnyo bwe tuva wano tudda mu Nyashi bwe tuva wano era nga yebabiraba bwe tuva wano tudda wano wano balaga Nyashi Festival ani tugenda bana byonga bitiriviza we ani fe tubyafe byanjawulo mu tugenda mu kibira so tugenda kukola biri byennyini so yeah man Jonathan exclusive bless up bona Abantu mbalinze 31st of August Nyashi Festival we there